Katika akati anyatune muko kumbozi ezobu benje kosa ano musirikali omukumi we komera yagenze maso nokubanga atta yali mukyala we aziro musamuzire mukyenda mukaka gamana 52 enamba eri wansawo ku screen jiite kogwe na yagala okujanjabibwa obulwadde oba pressure sukali ulcers amanya agali bwebiwuka namwe abatawanyizibwa omugejjo abami munkubireko mugenda kubera nga mufuna amaanyi ku side eri ekisenge katika akati nga tutandikiddeko mukomera eria Bugungu Government Prison lisangiweyo kamfunda chiri Munyenga Division Munjeru Municipality oba Municipal Council Mubuyikwe District kati eno wada omusirikale we komera amayikidwa nga Otim Jacob miaka 28 erange namba ye ebadde omutwalo gumu mukakaga mulusanvu mwasatu munya yagenze maso nokubanga atta yali mukyala we Eunice aboti miaka 25 nono abadde musirikale mukomera alierimu bade bakolera wamu kati ona amulesezo omwana wa miaka wa miezi 8 ya omwana wa miezi 8 baby gubalesema bega nono baneno babadde bayawukana olw'ensonga ezitali zimu kati mukwawukana amakazi wattu wakati mu kutambuza obulamu agamba nti ono yalinga jja namutiisatiisa namuganja kukolako obulabe era waneno yagendanga maso n'okubanga amulangira obwenzi mu kumulangira obwenzi nga yebuzaakyo nangira obwenzi ng'ate tuli bafumbo paka weyamuse era kati mugenzi biri yabyogera ng'akyali mulamu kati ono weyagenze maso n'okubanga akubona amasasi waliwo omusirikale amanyikiddwako nga Edward namunya miaka 3 yagenze maso n'okubanga jja alabe gucyo ogubadde mukutuuka agenda okulabanga ono akubye eyali mukyala we amasasi era waneno yagezezaako okutaasa naye bamukubye amasasi agamujje mu budde kale Edward yagezezaako okutaasa omukyala Eunice Aboli ono nonno na wankubadde mugamba yagezezaako okutaasa naye yasanze olwedde bamukubye amasasi naye ne bakuba amasasi oba ne bamukuba amasasi musajja watu n'agendera mu bintu ebitaliimu kati ono lwamaze okubanga naye amukuba amasasi wano naye yegezezaako okwetta mu kugezaako okwetta bw'atyo banne bastaafu banne bagenze maaso n'okubanga bamukwata era nga agenda kubeera nga aggulwako emisango egy'enjawulo nono abantu ekikula bwe kityo era balina omukuumirako eriisa ejjoji kubanga newankubadde tasobodde kwettira awo yona yona gye bamutwala asobola okwettirayo naye nga lwaki oba otta munno ate naawe n'ogezaako okwetta oba ate gwe n'osigala ng'oyinaayina oli mulamu bagenda kusiba oba mabiisi oba ki naye ng'okyali mulamu naye ng'ossa omuntu so bannange twegendereze nnyo abantu be twagala abantu mufaayo nnyo okebeza emisaayi gy'abantu bemera mufunyo oba balina siriimu oba endwadde endala naye nze ndowooza omuntu bw'omufuna kyalibadde na kyamakulu ne mugendako mu ddwaliro ly'emitwe n'okebera ku munne oba omutwe mulamu bulungi oba mufu so kuba abantu bakola ebintu mu butuufu ebitaliiyo kyolabira ddala nga tekijja omuntu oba takwagala mute funa omulala okiwulira sigamba nti oba yakusiiga bulwadde sigamba nti oba kiki wabula just takyetaaga gwe okubeera mu mulamu bwe lwaki okaka okubeera n'omuntu atakwagala bw'oba takwagala muleke agende ojja funa omulala akwagala mutambuze obulamu kitegeera bulungi kati omwana ani agenda omukuza osibiddwa n'omukyala omusi kale ebibadde eyo mu kitongole ekyamakomera era omwami oba omwogezi w'ekitongole ekyo Frank Baine alina byageza maaso n'okubanga ategeeza n'agamba nti ensonga zino eno abagenda maaso n'okubanga bazikwasaganya balabe nti ono bamuvunaana nga amateeka we galagira ate bamuwa ekibonerezo ekyo ekinaabeera kimuweereddwa era ekimugwana katika akati okuva nga lumu paka nga 29 omwezi gwa October nonno ekitongole ekikwasaganya ebyenguudo oba
aba traffic abakwasa amateeka g'okunguddo. Nonno mwogezi wakyo omukyala Farida Nampima yayogerera ekitongole ekyo ekya traffic. Nageze maso n'okubanga afulumya alipoota kubigenze maso n'okubanga bibeera okuva ennaku z'omwezi nga lumu Oktoba paka ennaku z'omwezi nga 29 Oktoba ku bubenje. Nonno wabaddewo akabalo kawo obubenje bule ddala olukumi lulamba mubukadde olukumi lulamba mubisatu munsanvu munaana. Kati waneno obubenje ebikumi bibiri mu abiri mu musanvu bunonono bubadde bwetabamu abantu abafudde oba abafa. Abantu oba obubenje lusanvu mu butaano bunonono nabo bubadde bw'amaanyi nnyo. Ate obubenje bina ana mukaaga nabo bubadde awo webuto webutyo. Kati abageze maso n'okubanga balumizibwa mu bubenje buneeno bawerera ddala olukumi lulamba mu bibiri mu asatu mu babiri. Then abafiiriddemu bali bibiri ataano mu musanvu ate n'abo abavuddewo n'ebisago eby'amaanyi bali lwenda nsanvu mu bataano. Kati kitegeeza nti buli lunaku wabadde wafa abantu mwenda mwenda nga bafa olw'obubenje. Kubanga wiki ewedde obubenje bubiri obaligenze maso n'okubanga bubeerawo mujjukira akabenje akaali awo ku roundabout ye Kabuusu. Emmotoka bwe yalemererwa omugoba waayo era n'esaabala aba boda boda okakana nga bataano bakulukuse oba bagenze e Kaganga. Ate ne muwala wa State Minister for Land amanyikiddwa nga Belinda Birungi naye kirukulana kyabadde kyambuka ndowooza agambuka ne gaggwawo oba ne gaggwamu. Bwe kityo ne kikkirira emabega era ono yabadde ku booda negera maaso n'okubanga ekimotoka kibasaabala era owa bodaboda n'afiirawo ate ono yafudde nga bamuddusa mu ddwaliro. Kale ebyo bye bikwatagana ku bubenje, abantu mulina okwegendereza ennyo nga muvuga ebidduka byammwe. Mulina okwegendereza ennyo olw'ensonga nti bannange okufa kungi ate era okufa kw'amaanyi. Kati bano baalaze nti obubenje bwona ebiseera ebisinga buva nnyo ku nvuga embi. Envuga embi kirwandiise careless driving, abalala over speeding, ate abalala kwe kuvuga emmotoka nga teziri mu mbeera nnungi. Breaks zagwerera, emmotoka tennakolebwa service n'ebirala, ate gwe n'ogiteeka ku luguudo. Ebintu ng'ebyo bye bisinga okuviirako obubenje. Kale nze Segawa Morishite.